Kale mbagala nnyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala kubanga mbabuza ko mu mbuze singo kubenuji. Mwe bali kubanga mugobera Uganda lifestyle. Nze sali nasif. Nkaka santi muri bulungi nnyo era muchata muzemiri mujamwe ngabo mutero kubanga muchikola era mbagaliza bilungi byerere. Kale walwa mawulira gewunyisize nsi oluvanyuma lwa polisi okubanga yakutte omuko eyabadde awasaka wala kato naye omuko baamukutte amazeemu omusubi nga yekwese musiri gwa kasooli oluvanyuma polisi okubanga abasazeeko ono yabuuse miwumbo gya mmere ku saate mpozi n'okuba nti katono bagwe mu kafuba ne nazaalawe nga poliisi olwo ne basazeeko omukulu ono bakoze entegeragana ne nazaala basobole okubanga ate mpozi bakola okujukujju okulaba nga batwala omuwala ataneetuuka obufumbo. Binono byabadde saidi za wali emityana bwatyo olunaku lw'embaga lwategekeddwa oba olw'okwanjula nga bulijjo era nga emumanyi emikolo egitegekebwa egy'okwanjula abewaabwe w'omuwala era ng'omukyalo ono ye Edith Namutebi maama w'omwana Nampijja ye yategese oba be bategese omukolo gaggadde olunu basobole okubanga bafumbiza Nampijja ku myaka gye emito. Era wano poliisi yatemezeddwako abantu abataategerekese era n'esalako omukolo guno. Abakono badde batuuse ku saa 10 badde basuubira saa 7 ez'emutuntu naye batuuse saa 11 kakati olw'obudde ne bafunzafunza emikolo basobole okubanga bakola ki nga munnaye bagimaliza kubanga mukimanyi bulungi nnyo nti ensangi zino obudde obwa kaafiwe butuuka tebaba kutaliza abantu embooko evaayo kusate mpozi n'amateeka okubanga kuvunana. Kale bwe batuuse 11 bagamba tuwumbewumbe abatambula okudda badde gye badda osana bako badde omuka munnange nga buli kimu kiwedde. Era bano babadde baleeta emikolo batandika emikolo ababuuza bajja okubuuza awo nno poliisi we yagidde neebanga yagudde mu mukolo olwonno ne babanga babonye ebiwabo. Omukoti yabirize kubanga ate mpozi biranda nnyo biwanvuwa nnyo bwatyo yasituse Nuwa Tamale olwonno ng'adde omuko n'amalamu omusubi era bwatyo yayise emmanju tulaba nti yadde muko ebyobuko yabitadde emabbali n'ayitamu emmanju n'abulirayo era kakana ng'ayise emmanju gye bafumbidda wese busonde emmanju ayise mulumonde paka eyo omumiri gwa kasooli oba mu musiri gwa kasooli gye yaggukidde kakati naye kukuma eyo kosa n'abala be yaddeze nabo bano bamperekeddeko muko ndi muganda muko simandi sengawe ndi kakinaani bano abawerekedde nabo balaba ebiri bitu nabo ne bamalamu omuki omusubi kati no wano bakanyiza kuwenja be bawenjeza abamu baamaliddemu ddala omusubi ne badduka naye poliisi yakoze ekisoboka n'ekwatako bwe yakutte munonno omukomo yalugendedde omukoba agenze maaso n'okubanga bamukwata Nuwa Katende kusate mpozi ne nazaalawe Edith Namutebi kusate mpozi n'omugole Nampijja bonna babakutte naye wano muna ebyobuko byavudde nga nina kutegeezaako nti omukuyu yabivuddeko ebyo kabangali ate tumutuula kwemu tulaba nti ero mu kidaala muba kimanyi ono atudde eri oli atudde eri tebalina na kwetunulako kabangali nno batuula kwemu omu asobola okutuula wano mulala n'atuula wano oluusi ne batuula wano na wano nga beddiriŋŋanye kakati naawe ebyobuko oba obikomya mabbali sinakindi okubanga obivaako. Kale n'abalala bagenze maaso n'okubanga bakwata nabo baadde bayiseemu nga beekwesa emisiri gy'emmwanyi naye nabo bagenze maaso n'okubanga ate mpozi babakwata olwo nno ne babatwala bagende babitemye. Era omwogezi wa poliisi Mwitulu Byewamala Rachel Kawala yakakasizza ensonga ono n'agamba yes twabakutte baadde bagezaako okubanga ate mpozi bafumiza omwana taneetuuka era gye emisango gye bagenda okubanga bawere nnemba najo. Kale bonna be bakutte abawerekedde abadde mu kikolwa kyennyini jjukira nti Uganda mateeka gaffe nga gakola gagamba nti omwana alina kumala kuweza myaka 18 olwo nno n'alyoka abanga asobola okufumbirwa oba okufuna omubeezi oba tannagiweza kiba tekikkirizibwa. Oyinza okwekanga mu ddiini nga obusiraamu bagamba nti omwana abeera akuze asabanga akuze nabanga aziza omukono emabega oba wabanga akagere akakonyi obanga agenda mu nsonga aba akuze era aba asobola okubanga afumbirwa kitegeeza nti abaana abamu bagenda ku myaka 12, 13, 14, 15 esinga abaawo okukkaanya aba asobola okubanga afumbirwa
wabula ate wano mu Uganda iteeka lyawo mune terikiriza era oba bagenda kusiba kale ebiseera ebisinga atugondera amateeka naddala bitundu bye tubeeramu newankubadde eddiini tuba tugirina naye ebiseera ebisinga ate olaba nga bigenda kusuula mu mbeera ng'eno ate munayo solo kyerekereza kisinziira ekintu w'okikolera olwo nno n'oba nga okitwala mu maaso naye osanga nga mutuufu wano amateeka gonna tegakkiriza kufumbiza mwana ataneeza myaka 18 oyinza okugamba nti n'obusiraamu kikkiriza naye ojja kufuna obuzibu so osolo kyerekereza n'okireka olwo nno munnange obulamu nebusobola okubanga butambula kale nze Salina Sif mwebale nnyo okubanga mugoberera akumata kumira mpeera naye nga n'abagenzi maaso n'okubanga ate mpozi basibwa munnange Katonda abeeka enteekateeka gy'abakolera nkakasa nti bafunye ekyokuyiga ate olulala bajja kuba bakikola mu nkola esinga okuba ennungamu ng'ate ntuufu. Waliwo muganda w'omulamuzi Faith Mwoda afiridde mu kkomera era nga olukwe lwonna n'olunwe balusonze mulamuzi ono okuba nti yandiba alina omukono ate mpozi mu kufa kw'omukulu ono si kuba nti yamutta naye ebikolwa ebyagera maaso n'okuba nga bikolebwa nga biraga nti omukulu ono ate yabulwa ekisa n'okuba nga ate mpozi alumirirwa paka omukulu ono yageze maaso n'okuba nga ava mulamu ensi kati nno bino omukulu Faith Mwoda oba omulamuzi Faith Mwoda nga muganda we yafudde ye Afrail Kalikwani Mwoda bwatyo yafiridde mu kkomera ery'Ekirinnya Kirinnya Prison era ng'ono abadde yatwalibwa emyezi ebiri egiyise ng'agenda maaso n'okuba nga avunaanyizibwa mu nkaayana ez'ettaka nga mumanyi ebintu by'ettaka naye nga bya kika ebintu by'ekika nga biri mu famire ya Mwoda jukira nti olwa saidi zeeri Busoga gye bagenda maaso n'okuba nga ate mpozi basibuka kale abantu abamusi basibuka nti omulamuzi omulamba alugano ky'okulumirirwa omuntu gwe balabira ddala nti ate yalina ekizibu naaba nga bamutwala mu kkomera ono nno abadde atawanyiza ekirwadde kya sukaali era abamu ku baaliwo ng'omukulu ono atwalibwa mu kkomera baagambye nebagamba ono ayinza obutamalayo bbanga ddene kubanga ekizibu kya sukaali kimutawaanya era tekyabadde ddaaki myezi gyabadde ebiri gyokka ono n'ava mu bulamu bw'ensi eno ettaka nno eribayombya oba eribakaayanya liri nakabango ng'ogenda ejjinja oba nga okuliraana ejjinja ettaka erigenda maaso n'okuba nga ate mpozi libatuusa ku mbeera eno etuuka n'okuba nga ate mpozi obulamu bw'abantu bugenda mu ngeri eringa ey'olusaako kale bannaye ettaka tubeere begendereza nnyo ku ddyo era tubeere bakakkamu ku ddyo olw'ensonga nti munnange abantu bafuuse kiraa n'ettaka linnyini lyafuuse akataka so nga ate abamu ku baagenda maaso n'okuba nga bakwatibwa oba poliisi yageze maaso n'okuba nga ekwata omu ku abo abateebeza okuba nti baatega bbomu mu baasi eya Swift ate mpozi eyali eyakubwa wano empigi netta omuntu mulamba kakati ekiriwo kyekyokuba nti omukulu akwatiddwa ye Yusuf Muonge oba yadde amanyiddwa nga Hamza Sendagire ono nno nga yavaamu nga bbomu tennatulika kugamba yavaamu baasi eno nga bbomu tennatulika olwo nekitegeeza nti munnooli eyatulikiramu we baali mu lukoolo naye nga ye yavaamu olukwe terunaggwa era ng'ono baamukwatidde saidi zeeri Kalule Bombo eno ne gye baamukwatidde gye baakwatira ne Wampa Wampa y'omu ku abo oba gwemwamanyaga Kanabe y'omu ku abo baakwatibwa kubamu ku abo abateebeza okuba nti be baakuba Jeno Katumba Masasi bwatyo mu kibegabega newankubadde tasobola kubanga ava mu bulamu bw'ensi eno naye nga waakiri muwala we osanereva we bo baafa kakati nno bwatyo n'ono gye bagenze maaso n'okuba nga mukwatira Yusuf Muonge olwo nno nasobola okuba nga mugatta ku abo bagenze maaso n'okuba nga bakwata ab'enjawulo basobola okuba nga batandika okuwera ennemba ono basoose kwaza wa sisita we baamulondoola ne baze wa sisita we saidi zeeri ekireka bbira ne baba nga beekebejja buli wamu naye munnange tebasobola kubanga bamuzuulawo yeemulula n'adduka olwo nno basobola okuba nga baazuula bye bazuula naye okukakkana mu kikwekota kye babaddemu ne baba nga baamukutte so nga ate ye munne gwe baagenda maaso n'okuba nga bakuba amasasi saidi zeeri Kawempe mukulu oyo Adam Matovu oyo baamuziise saidi zeeri Hoima munnange
baamuzise side za Yehoyima obulamu bw'ensi yabuvaamu jjukira nti yakubwa oluvannyuma lw'okuba nti yali agezaako okubanga atoloka kubanga ava mu mikono egy'abakuumaddembe abaali bageze maaso n'okubanga bamukwata. Kale nno yeeyo apoliisi byagenda maaso n'okubanga otegeeza mu kaseera kano era nga bw'atyo abantu abaakwatibwa bawiridde ddala bagenda kubanga bawozesebwa mu mbeera ey'okuba nti bafuna obwenkanya obanga eggwanga lifuna obwenkanya obanga munnange aba baafa naddala nga bafa olwa bbomu ezo ezaategebwa saidi za wali ekoma mboga ku sati mpozi ne mu Swift bus bafuna obwenkanya. Mwebale nnyo okubanga mugoberera nze Salina Sif akume atakumira mbeera.